Bakulu, kiki ekyabaganya okugenda mu church musabeko. Olugira nga batugamba mutuwe sente, mutuwe sente. N'okubatiza kwa sente, n'okusaba kwa sente. Gavumenti etuyambye eki? Wakubako dda. Naye omwenge mukama tagwagala. Ate Yesu Kristo kumbage kana yakola bia. Amutwagaza ki ekirala? Kyovola gavumenti yawera obuveera. Era bamugenda kutamira mu gwe mwaka tegeera. Naye ne bia muwere. Ne bia muwere. Amuwere. Wakusebeni mubibia muwere. Munye mwenge gwamwe. Mwami buzimbo soko okomewo. Dala dala. Bakadde bongo oli muto. Bakutwala mu kerezia faza na akubatiza. Bakola mu bukyamu erinya nalye jakodda enduga to mu bulira ye bamweyana. Nze buzimbo. Kadi lye bakubatiza gwani. Nalye jakodda lyali lya rozi ya sikati nze buzimbo. Omwaka gwe twakayita mu ogukoze mu bibiki. Ebibi byenkoze ntumoni. Kubikumenyera tujja kusulawo. Tujja kusulawo. Tubulireyo kimu kyokka bwe kiti. Omukazi yankwana n'engano mwagala kyali kibi gyendi. Gwogaana omukazi gwe. Kuba ye yanneesibako nze n'enkola ki. N'engana. Ng'olwakuperereza atya. Angamba tugenda tunywa omwenge konza. Sijja kunywa omwenge tonze yandwadde nga ntamidde. Kati ebiruubirirwa byo mu mwaka omupya byebiribwa. Omwaka guno mbadde nsaba we mbanyweddeyo okulendeza bbiya nga lusanvu mbangu mmaze. Buzimbo olina emyaka emeka? Najeerabira kuba mama yali angambye we nazaalibwa sikyamulaba namukyawa lwa bwavu. Ab'ewaka tewabalekedde yadde ezigula ennyama ya lusooka. Oli mu mwenge onywa. Bamanyi nze bampadde kiŋŋanji gy'okunywa. Naye kati sente zonna ogenda kunywa nywe ozimalewo. Anzinywere ddala ate be bazimpadde. Yali ava ewaabwe yajja naki. Babawoza ntudde lw'abaana agende nabo. Kale weebaze mukama olw'okukuyisa mu mwaka. Mwebazaaki nga nze neekuumye? Simanyi oli musamize. Eddiini gye nsoma ya busamize. Akola obubi mukole bubi. Ebyo byawandiikibwawa. Naye naye abakatuli kyegamba nti akola obubi mukole bulungi Katonda musonyiwe. Ali musonyiwa ddi? Tombulira ddiini nze. Naye bannange ettamiiro.